Okay, ngatuchali ku lifestyle, mwe bali kubera mu 0788875 aba Rose Constructions abo bazimba bakuba plans za mayumba banonye ko bakuyambe. Nze waso Emmanuel Wembeera kubanga tuchikutusaako. President Museveni yavudde nakola 13 points. Ezo kugalawe gwanga briefly. Ahane bana yugate mutudde. Toso na chiki zaidi Museveni ya gande wa mateke. Eteka na Museveni ya kakula linda vieku. Ile mambala liyakoze. Ile mzikiti likoze. Abana kusumila vudeo. Tejarimu na kusumilo kati. Yunu aguga gadeo. Kati abantu bafunyo kutia. Ile bafunyo kwenye likirida. Kuwanga vitu vingi nyobi gena kustand still. Jine zine na kuwa satu. Ile tuleke dogo avu. Wabunje nyo. Nechizo kunyiza mchino yechintu. Mbeba imbi. Catherine Kusasira, Godi Godi, Nabalala. Bavuddeyo ne basaba President Museveni, abakwatizeeko, abawe ku sente, abayambe. Nga bakleiminga mbu, bafiridwa sente nyingi. Bafiridwa sente nyingi nyo, bali bategese ebivulu byabwe, you know, simanyanga ku Easter. Bagara President Museveni abayambi abayo kusente. I'm wondering why abayimbi baluza that they are a special race munsi muno. Ani abagamba abayimbi timwe muri banjawo ku bantu abalala. Bwe mugamba ati muvuddeyo musabe sente, Catherine Kusasira ngo kulembede abayimbi banu. Musabe sente President Museveni abaliirire abayo kusente. Sectors endala zogereki. Abasomesa agebigendo malo omwezi nga tebakola boogereki. Business owners emidde zikoleki. Abamabala bebagazzaawo bakoleki. Bapasta abagaddewo amachachi gaabwe n'abasumba n'abalala bakoleki. Abakutale b'omubulo Museveni baganyo tambula bakole batya. Why do you think that artists and musicians are a special race in this country? Lwaki muloza muli banja ulo nyo. Muloza mume kaba afiridwa sente. Mumanyi febe mkazi tu afiridwa. Kenzo milioni zenga binazili yao zitunde. Ono Godi Godi adenechivulu ku Bekansa hanga Beverly Hills. Milioni munana mwezili. Kenita ni Floso wa emiride. Simanyanga Alex Mahajibi ya emiride. Katimukambu zemu singa nkuba yato nye. Kuna kula Easter, kuwa ito nyanyo, ibibu ndi visara. Mwani kia President Museveni hawa esete. This is not the right time. Awa imbi, okwebu za magezi, mbumusa ba sente. This is a moment, eyo kugeze se gwanga, whereby we are supposed to work together hand in hand. Emea jatulime kweo. Mwaleme kufuka barbaric, kutandika kusaba sente. Mwate kati Museveni tuyambe, embeja jatulimu mbi, abana bagenda basiba. We know that. Umanyi business mekezi imiride. Mu Uganda wano. Uruwa uladewa coronavirus. Luwachi mwe msugumbiza mwe msaba senti. Omkulembeze ugwanga. Chitekeze nsiyo no omkulembeza ino jiwa senti. Aino jiwa senti. Abayimbi chichi. Mane. Abayimbi. You know. You're not different from other people. Simwe musiko koleta sende mugwanga wano. Abasajja businessmen bogerechi. Bogerechi. Abantu bade barajana ndi basaba baba yambi. Baba no kasite evudeyo igawa kisalire ko musolo. Mwezu mulama ngati bakola. Aba mayumba sima balandi lodi balekera obichi bicho basolo zako sente. Buli omu abayimportinge mali tebachi aswazi importinga. Enembera yokubanga ensi erimu coronavirus is not a responsibility of President Museveni, sibu vunaizwa wa Uganda, tewali alinakubuzi wa chibuzo kubulende kwa alumbi ensi. You don't have a right okustuka na mungomu kulembeze tuwe said. Mujifo choku lide na kwa satu zigweko, tulabia chindako, mwini mkusawa President said. Mwini umina mwini kusendi. Luoza kumutuwa wansi ataina charia, Uganda mchimani level kwetuli, amatuwa kula mbele ya alero, omuntu chana alie ncha. Ashitegi kari ilo. Batono nyo nabosa nga mugwanga wano. Nga soro kubane sende nazifuna kumadi. Nga zigena mazako wiki.
omuntu akola sente ku mande nga zakulya ku lwokubiri. Abamu asobola okuva ewaka nga takutalese wadde ekikumi naga kangene enji ye sanga musanvu awo mbaweereza oke mbaweerezayo. Omuntu afika nga alesewo abaana nga tamanyina kye bagenda kulya. This is the Uganda we are living in. Mwemulimu kunyumya stori zino za bujwanga mu Museveni tuwe sente twafiriddwa abaana bagenda basi ba stori zitategerekeka. Mwira demo kusaba omukulu sente teri agaanye. Catherine kusaasira simanya baani. Mubere mu bandani mukule mulimu ate kwebuza magezi kitegeera. This is not the right time man eh? Yeah kino kikye mukoze kibi. Muba mulaga abantu ti mwefaako mweka. There as many people abatayina we bali abatamayina kumanya naku asatu bagenda zimalako batya. Owesomera gambe ki nga school fees baamugaddewo. Obofuna. So nze bali ndowooza okusinga okulowooza ku kusaba omukulu sente. Let's work together musobola okuyimba. Mwaniyimbye ennyimba ezivumirira akawuka kano. Nimpasinga message. Ensi neyongera okwekumaakuma. Obulwadde buno nebutayingira wane waffe. Buli just ku baneighbor wali. Tebunayingira mu ggwanga. Official tebanakulangirira. Naye singa balangirira tobulwadde weuli. What next? Kyeki bakigenda okuddako. Ennaku gana 13 mugalabangaaga okusaaga muganda wange. So kyobazimbi mwakoze kibi, si kya buvunjufu, era si kya buvunaanyizibwa kye mwakoze ekyokuva eri musawo omukulu sente mwabayambe. Temuli banjawulo, muli bannayuganda ngaffe. Kitegeeza luma agenda agamba mutu we sente. Okitegedde? Waki siko mwandi badde musaasira bali abali wansi. Nebuga mukulu kale alonye abanaku abatalina kibalina bawe ku byokulya babagulira akawunga na biki mwe mulimu kweyagaliza. Tali.